nabasubiza okubalaga price z'ebintu. So muno video ndo za mugenda kuwa muzira bazonna. Price za fridge, za earring, power bank. Byonna byonna nga mu biraba earbuds. Mitwale 312. Wobu hand mirror bulungi. Bwasatu lunana. Ebiviri. Wigs tezili iyo na ebiviri jebili. Ababade babu za TV ne price zazo. Washing machines zona. Table lamps. Table lamp obulaisi. Mitwale 5 ne 5 ekitundu. Floor lamps. Mtuwa 17 kitundu. Humidifiers. Mtuwa 13. Then bed sheets. Mtuwa lina kitundu. Luggage bags ezo. 14 kitundu. Hivyo kuzanyisa byabaana. Mtuwa 3 kakaga. Feeding bottles. Zaba baby. Mtuwa 12. Slipper. Ezaba sajja emitwalo 2 n'ekitundu nigiina naye oli omugumu atali ono gwe batuguza eno. Then izo hanga za kakaga 5 obusawo obw'abakazi 2 kakaga handbags ezo 8 waliwo neze 2 akende 5 ze nabalaze. Then nezo mirror kwa mtuwa 8 kitundu. Food containers. Biona. Mwe vale biona ambidabi. Comments za mwe vale zonazi somi. So ndo za bihebio. Yeah.